ezenja ulo. Manabasa angiba nizi kadi za banki ezenja ulo. Sakebi umebio mulembe. Ebyayo ngiro kule kubukodio. Abantu wakozi so kunyaga. Norwe nsongeyo. Kati polisi ya gara banka zo naziteke kamera munda mu ofisi zazo. Na wali obuma bonna obugaba sente. Kino kyasaliddwa abakuumaddembe n'abakulu mu banka enkulu. Kino kigenda kubeera requirement ng'omuntu agenda tandika ebifo webiti. Ate nga kamera zino tezikuma bukumi bw'okubeera nazo nga ne ku polisi ziri linked ne ku ya polisi ze tulina. Okulaba nga polisi esobola okumontalinga ki ekifaayo singa wabeerawo obubbi obwabukoleddwa oba obumenyi bw'omusango n'obaddewo. Polisi esobola okugenda n'ekwata footage yayo gw'erina video footage. Okulaba ki ekyabaddewo. N'okutuyambako okunoonyereza kwani abazize emisango egyo. Woteri, amasomero, ebizimbe bya gavumenti n'ebifo ebirala awakunganira abantu nabyo bisuubira okugoberera enteekateeka eno okusobozesa poliisi okugoberera ebigenda maaso essaawa 24. Kamera ezo zaakwongera ku ezo ezaaleetebwa mu mwaka 2007 eziri ku nguudo mu kibuga wakati. Poliisi esuubira okuteeka kamera ne ku nguudo ennene ezigatta Kampala ku bibuga ebirala okendeeza ku bubenje. Ate ne kwayiwe nti zigenda kuba zimontalinga singema okebedduka speed oba kiro oba misana akuma kafa kaka feedinga wan. Abali ku system kwanga bakola saawa 24 n'abanga akomunikatingira owa polisi wa mukitundu ekyo. Kino kigenda kujjawo eri embeera ebaddewo nti owa gun owa speed gun abeera mu kifo kimu. Kamera zino zisobola okulaba mu kiro era ne zeetegereza n'ennamba za motoka. Ekinasobozesa poliisi okulondoola abazzi b'emisango. Ekisenge kino ekisangibwa ku kitebe kya poliisi mu Kampala, eby'empuliziganya byonna bwe bikolebwa nga basinziira ku byo balaba.